Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekintabuli ky'omuziki. Endobeso. Abdul Tabukozza Kadima Namanja ne Kabogoza tuba tuyingiddewo n'omutabbizi waffe wa Beera FM ekintabuli ky'omuziki. Katugendeko olunaku olwaleero mukwano tulabe bagamba ki. Hello. Halo. Hello. Mukyala Jennifer. Wangi ssebo. Oli otya mukwano? Yendi ssebo, oli otya ssebo? Bampise Kadima Namanja ne Kabogoza, oli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki. Bannange, bannange, Katonda nga nje bantu abangi nga nnonzeeyo. Bannange, mbadde simanyi nakumanya, ndaba nga surprise. Bannange, era surprise tukubireko tugaa nti kakkubire. Aha, mutawaana ki mukyala Jennifer? Bannange, nze nsaba kunnyamba, nkaabidde akabanga, naye nsaba kunnyamba. Nina omwana wange, bannange, akutte ensonga. Kiki? Omwana takyayagala kusoma, ali mu S6, naye omwana mwegayirira okugenda ku ssomero, takyayagala. Eh, kakati Kati ali waka, naye munaye nze simanyi nakyakulya. Mwana, munyambe omutima. Gwe omuzadde gwolina okwogera naye, muzadde we, omugambe nti mwana wange kola bwoti ne bwoti. Nkubuulire, taata wange, ngezezaako okubuuza omwana wange, nkukolera kyodde ku ssomero, naye omwana agaanye. Omwana takyayagala kusoma. Lwaki tomuyisayisaamuko ku buggo n'addayo ku ssomero? Wangi? Nti lwaki tomuyisaamu ku buggo obutonotono n'addayo ku ssomero? Bannange, mukulu munnange, nange obitegeera, omwana bw'avubuka afuuka ekirala. Nze nankinga nsobedde, nze bannange okumanya nga binsobedde. Omwana wange bw'ogamba nti leero kanjogereko nga maama nzye ku ddoboozi eri erikatuufe, ngadduka ewaka, amala ennaku nga 3 ng'ewaka taliwo, nalowooza oba yagudde mubatemu oba bakoze batya, n'alyoka adda nga pressure zijula kumalawo obumazi. Eh, omwana olina kumuteerako mateeka makakali, eh? Bannange, mbabuulire, sirina kyesikoze mwana, kuba newogamba nti kamumma emmere, eh? Ayogere n'enjogera yaabwe eriko ey'omulembe guno nti nze maama ebyo tebindya. Nze nali ndowooza oba biki ebitamulya nga sibitegeera, nabitegeera byaŋŋamba. Agamba tebindya? Aŋŋamba mbu tebindya. Okay, ogambye ani? Nankinga. Nankinga, okay. Katumukubireko tuva ku Beera FM ekintabuli ky'omuziki, tumwegayirireko tulabe munange, naye nga naye oteekamu amaanyi. Naba munyambye, bataata. Lubaala embeera nga naawe embiro kwotadde. Wangi. Kale mukwano, webale nnyo. Naye bambi abatalina manyo, Katonda bawe ennyama. Kati laba oyo, bamwegayirira bwegayiriza okusoma. Oba n'abazadde ndaba nti balina weakness y'okuba nga tebatulira baana kubagamba kituufu. Amwatulira, naye omwana yeefudde ekirala. Muyiseeyiseemu ku bugo obutonotono. Hello. Nankinga? Hello, I'm not Nanchinga. Ani ono? I'm Lucky. Ah, ndabika si yegwe Nankinga. Bannange, ebyo bannange oba abantu ngenda bagamba for how long that I'm not you're not supposed to call me Nanchinga. Ebyo biba byalumbe naawe. Okay, kale, naye nga yegwe Nankinga? Yeah. Okay, kakati bampise Kadima, ndine Namayanja ne Kabogoza, tuli ku Beat FM radio. What is it? Kakati Nankinga, lwaki toyagala Bannange, kusoma? Don't call me that. But tell to Peter naawe ebinnya ebyo. Get serious. This is dot com. Kale kale, Naki. What? Kakati ekiriwo kiri kimu. Maama omukyala Jennifer yatutumye twogereko naawe. Who, ani? Maama we mukyala Jennifer. Bannange, oh my God. I don't know. Kati abadde agamba Maama we agamba lwaki toyagala kusoma, lwaki osasira obusente bw'omukazi omwavu n'oba ng'osoma? I knew it. Nategedde. Nategedde. Kati lwaki gwe lwaki tomusaasira? Olaba, you've told me kukwezi gwani? Bampita Kadima. Okay, mukulu sebo. Byennyabo. Eh, mami byayagala biri so like biri local. Tuli mulembe.com. Mpulira. Yagala bitabo all the time. Okitegeera. Kati n'ekirala, mikwano gyange ebintu bye bakola nze bye njagala ebyokusoma. Kati ye bwe yasoma yafunamu ki? She didn't get anything. Ebyo naye kimanyi nti ojja bikaaba gye bujja nga tokyalina n'akuyamba. No way. I will get married to a rich man. Njafunira omusajja nga mugagga. You will get married to a rich man? Of course. Kitegeeza kyoyogedde? Nja kufumbirwa omusajja nga alina ssente. Gwolooza sente zijja buzibu ezityo, gwe teweeterawo noga nti nja kukola sente ze. Kakati kampise mu bwangu, Nankinga. Muzadde wo nsaba omuwa obudde. Come on. Omuwulirize kyakugamba, oleme kujjusa gye bujja. Kati mukazi wattu sente zazireke. Fine. Yandibadde yakire Canada, 'cause she just was wasting her money. Ayinona sente ze. N'abasajja naffe twagala abantu basomye. I know, I know, but let me tell you, eh? Omulembe gwe tulimu gwa .com, tegeera, and tell her stop disturbing me, alekerawo nze ebintu by'okunkeeza nga ogenda ku ssomero. So how will I see my boyfriend? Wangi nnyabo. Nalaba ntya ba boyfriend bwange nga ebyo ebintu by'okunkeeza byanteekamu? I don't want. Tell her, period. Kakati Nankinga. I'm not Nankinga. Kale wagambye gwani? Natsi. Kakati nakisi natsi byonna. Yeah. Nsaba otuyambe. Owulirize okulajana kwa nnyoko. Mubizibu naku tayagala gatta bizibu birala. You man, let me tell you. Tell that old lady, gamba oyo mukyala omukadde, that let her stop wasting her money on me. Okay? Wangi. Mugambe taddamu kunyononera budde na ssente ze ku nze. I know nja getting married, nfune omusajja alina ssente. Okitegeera, I have Mark, I have Matthew. They'll marry me, of course. Tuyambe osome. At least omaleko senior 6. Oh my God, I don't know how I can explain to you. Kati sebo. Wangi. Gamba omukyala oyo akuwadde enamba yange. Maama wo omukyala Jennifer. Okay, wherever, wherever. I don't care. Mugambe sirina bwe ngenda kikwasaganya. Kwata bitabo na ba boyfriend bange. Kikyotegeeza? Sigenda kutulamu ebitundu bibiri. I have to think of my boyfriends at the same time ndowooze ne ku bitabo. Nankinga, Nankinga. I'm not. I am Bapta Nat. Kale, Nanki. Wherever. I'm not. Don't call me that name. Kale, Nakisi. Wuliriza okakkane osome. I don't know how you understand me. I've said let me concentrate on my boyfriend. I won't do what she wants. Okay? Stop even calling me. Nakisi. N'abasajja naffe twagala abantu basomye. I know, I know, but let me tell you, omulembe gwe tulimu gwa .com, tegeera, and tell her stop disturbing me, alekerawo nze ebintu by'okunkeeza nga ogenda ku ssomero. So how will I see my boyfriend? Wangi nnyabo. Nalaba ntya ba boyfriend bwange nga ebyo ebintu by'okunkeeza byanteekamu? I don't want. Tell her, period. Kakati Nankinga. I'm not Nankinga. Kale, wagambye gwani? Natsi. Kakati nakisi natsi byonna. Yeah. Nsaba otuyambe. Owulirize okulajana kwa nnyoko. Mubizibu naku tayagala gatta bizibu birala. You man, let me tell you. Tell that old lady, gamba oyo mukyala omukadde, that let her stop wasting her money on me. Okay? Wangi. Mugambe taddamu kunyononera budde na ssente ze ku nze. I know nja getting married, nfune omusajja alina ssente. Okitegeera, I have Mark, I have Matthew. They'll marry me, of course. Tuyambe osome. At least omaleko senior 6. Oh my God, I don't know how I can explain to you. Kati sebo. Wangi. Gamba omukyala oyo akuwadde enamba yange. Maama wo omukyala Jennifer. Okay, wherever, wherever. I don't care. Mugambe sirina bwe ngenda kikwasaganya. Kwata bitabo na ba boyfriend bange. Kikyotegeeza? Sigenda kutulamu ebitundu bibiri. I have to think of my boyfriends at the same time ndowooze ne ku bitabo. Nankinga, Nankinga. I'm not. I am Bapta Nat. Kale, Nanki. Wherever. I'm not. Don't call me that name. Kale, Nakisi. Wuliriza okakkane osome. I don't know how you understand me. I've said let me concentrate on my boyfriend. I won't do what she wants. Okay? Stop even calling me. Nakisi.